Amanya gange, nze Sir Lawrence, CEO R Magic Uganda Limited, era nga nze manager wa Station Mayanja, era nga nze director wa kazanyo kwa ita Station Dawes Gav. Katso kuturamu otuze keke mariga, obubadde wa Station butandika butya. Ya obulwadde bwa Kukatia na Kasero Hospital. Obulwadde bwa Station butandika ku lwomukaaga essaawa nga emu n'ekitundu. Yali alina waawumuliddemu ng'ali mu kufuna ku kyakulya. Because twali twawukanye ku ssaawa nga 12 n'agenda afuna ekyokulya. Then nze nesigala ku ofiisi nga nkola emirimu. Naye essaawa ziba ziwera ng'emu kitundu n'ankubira essimu. N'angamba kubanga nawulira ng'agamba nti sentiro obulamu bugenda. Naye nga Tony mwabyogerera alaga nti ali mu bulumi bungi. So nentia nnyo because na lisi mbadde ndude nga sikiwulirako mbadde ndude nga sikiwulirako nendu ashinga mangu nentuka weyayali nesanga yebasawo wansi nenga ali mu bulumi bwamaanyi nnyo so mu buli ngeri nali nina okukola ekisoboka mutuuse ku ddwaliro erisobola omuwa first aid within that area eddwaliro lyaliwo ngeri amaanyi nalowooza ku doctors clinic nensanga akaseera kazibu okumujja waawo okumutuusa ku doctors clinic ng'akyali mulamu because embeera yali mbi nga n'omuka bakamubake tukyali bamukaaga we tuli mu kisaawa zigenda mu bbiri embeera yajjamu nga bwogimanyi kavuyo bamukaaga weekend naye katonda nankwatirako nemutuusa ku doctors clinic bwe namutuusaawo basawo ne bagamba emergency ne bafaayo mangu ne batwala mu kasenge ne bagezaako mukolako ne bazibeera sanga mukaaga ez'ekiro n'abalemerera ne mbasaba bamumpe mwongereyo ne bangamba katumukuwe katurifaringe ensambya ne mbagamba mumpe bubi baluwa nze nfune wenkola ki wemutwala nze ne ndowooza eddwaliro ne ndowooza Nakasero Hospital olwaki because ebiseera ebisinga gye badde bamujjanjabira gy'azaalira so nalowooza nti eddwaliro limumanyi ate kokuba ayinayo ne fayiro kuba amalwaliro gaba ne fayiro ku bantu bebagetera kukolako so natuuka e Nakasero sanga mukaaga okuva entebe okuva ku ntebe lodi esegukotuuka nakasenoza navugirawo eddakika zaalinga 10 naye ng'ali bubi nnyonnyonnyo ng'obulumi bwalimu bw'amaanyi katonda nanyamba ne mutuuse Nakasero mulwadde obulamu babukola ki babuseevinga ne batuweerawo intensive care unit ne batuweerawo intensive care unit ekiro no basooka ne bamukolako naye ng'akaaba nnyonnyonnyo omutwe nnyonnyo ng'omutwe alaga gumuluma nnyo ne bagezaako kulinga pressure bwebapima pressure ng'eri mmeka 2.6 abantu abamanyi ku bintu bya pressure eba eri waggulu nnyo so abasawo ne bakola ekisoboka pressure nekendeera nekkamu nga mu 18 awo naye nga waliwo ekizibu ku misiwa ku bwongo bayafune ka blood clot so ne bamutwala mu scan ne basikani nga ngaali okay kati ne bamutwala mu intensive care unit n'abeera nga tasobola kukusa ne bamuteekako oxygen naye n'abeerako oxygen kati jjo ekawungeezi sawa nga babuwongera awo ne bamujja ku oxygen naaba ng'asobola okukola okussa kati embeera yeeriwo paka leero ku makya ne bamudischarging okuva mu ki mu ICU ne batuwa kashuuti kitegeeza nti kati buli muntu asobola okwagala omulabako abakkirizibwa naye eri gyeyabadde yabadde takkirizibwa intensive care kitegeeza akasenge ke bateekamu omuntu omuyi era omuntu oyo abaako ne keya ey'enjawulo okusinziira ku bazadde bona sorry ku balwadde bona abali mu ddwaliro abaako abantu abasukka mu banna naye nga bamuliko bwe bati baagala kulaba bamuwa keya buli kimu kitegeeza wantu wali very dangerous era abantu abasinga tebasimatukayo eyo so bwe ndabe ng'avuddeyo nenfuna essuubi nenfuna n'essanyu kuba jjo ezenaku okuvaekubidde okuva ku lwamukaaga mpaka gye kawungeezi embeera yabadde mbi ng'era nga bw'omulabako ng'omwagala nga tosobola butabiza ku munyu so obukeredde olwaleero because lwaki tukubanoonyezaako munange badde batandise n'okwagala omubika nga waliwo gye bafulumya ebifaananyi agaa omukyalo waffe ajja atandika obwatuleseewo so obukeredde olwaleero njagala abalabo bategeeze ekifaananyi kyalimu ya nga nsobola okuddayo ku kiri ekyokubika abantu manyi ekintu ekyo kibi era abantu abakikola mmanyi tebalina nnyo nnaye kye baabaagala baabaagala likes kati n'obatumiya n'oseka osobola obika omuntu olw'okuba tolwazanga naye lwekirituuka ku wwo oba lwekirikutuukako ne bakubika olimanya nti ogwo muze mubi so buli akikola kibi nga tonnabika muntu sooka onoonyereze tofubutukaera olw'okuba olagala likes likes tebasi sente obudde bwe mumala nga mukonsentratinga mukubika abantu abalamu singa mubuteeka mu bintu ebiba wa sente then nga nzireyo ku kiri ekyomubuuziza nti ali mu mbeera kikati ali mu mbeera sindi kuba kati waali takyaliko oxygen assa era ali mu kashuuti ali mu shuuti ayogera alaba buli kimu justakutegeerera osobola omubuuza n'akuddamu naye nga bwomanyi nti omuntu eyagoyezeddwa tasobola kuddawo mulundi gumu
Sedwali ulikoze chama nyinyinyi era ndiye bazana kasero hospital. Ajagenda atelera chi mpola mpola. So abawagizi mbaga manti wali embera jali mutera likiriza ninga tanaba bulungi. So muongere okumusabira. Embera yebo jevali maba yimbi oba mwe abali mu industry yokuyimba nebyo byemukola okuzanya obuzanyo biki embera si yemungi sente tekaliwo embera ekyali oke temuina ka sente ke mwitaga mu audience nto oba munaye oba oli mu obiswa special mwinacho so tukwatirako olabuti nebyo eti ebyo muri fine nabyo mwe enkwaraganye ne bills okusokera dala bobango oluyagala okuwonya obulamu bw'omuntu tosokanga kufa kucha bills osokanga nonunya muwonyeza ntya era n'abasawo kyemmanyi baba basomesa babagamba nti omulwadde baba mulesi tusooka kusaba sente so nze saasooka kumanya nti oba sente bibi nanasooka nembisa ku bbali neŋŋamba ddwaliro ki eriyinza okuseevinga obulamu bw'omuyindi because omuntu bwaba mulamu omulamu akola naye omuntu takola ki takola ekyokubiri sijja kugamba bantu nti oba mumpe sente naye kino ekintu kiringa olaba kyalite kyeyagalire abantu tebalina sente bantu balina ebizibu abantu tebakola nze sijja kugamba bantu nti mumpe sente oba muleete sente muyambe omuki omuyimbi naye omuntu bw'abanga yakiina mu mutima ngalaba akikola mu mutima mulungi tukyaniriza era kiba kijja kukola ki kiba kijja kuyamba kyamaanyi because eddwaliro tulimu erimu ku malwaliro agasinga okuba ag'amaanyi agasinga okuba ag'ebbeeyi yes ono bihafu keya azefanire nga temuli musawo ye eri etya okutwaliza wamu wali emabega bwe nali mutwala ku ddwaliro wali we nkusookedde ku doctors clinic nanoonya omuntu gwenyinza okubira ow'amangu mama yali ludda wa mudwaliro byonna byonna ebiriwo yazze mama yasitukiramu nga bwomanyi nti kikwatagana ku mwana buli muntu ajjukira ajja misinde so mama naye yajja neera naye waali bambi buli mbeera yonna tubadde tugiyitamu wamu ne famire ne maama yes buli kimu kibadde kitambula buli nga tukwasiza wamu mu mbeera yonna ebadde ekyo nange badde batandise n'okubikka omuyimbi waffe Hajjati ne tusalawo tujje tunoonye tumunoonyeko tutegeere kituufu kiki audience ogigamba ki obulamu bwa Hajjati today Monday special today is Monday embeera eri etya then n'abantu abaabadde bazze bamubika tutandikira abulala okusookera ddala njakwebaza abannamawulire kubanga abantu omanyi abantu balina obuzibu oli afubutukerera okubayagala likes ku Facebook natandika okubikka omuntu bwe nakikola njagala okubuulira ensonga emu nti omuganda agamba gwe kitaliridde nnyina yagamba linda buki gwegenda mu maaso ng'obika abantu naye gwe kiri kutuukako oba tekirituuka ku muntu olima nti ekintu kyokola kibi lwaki ono n'obudde n'otandika obika omuntu natasose kugenda ku soosi kufuna mawulire matuufu tomala nga bika muntu kubanga munaye leero obika muntu enkya bagenda bika ggwe obwo obudde bumala nga oconcentrating obika omuntu lwaki tobuconcentratinga munookolamu ebintu ebiri productive okitegeera so kandi abantu balina obwo obuzibu olw'okuba yagala bagambe mbu yasoose okupositinga n'obuveeri n'obika omuntu bwe balibika owuwo oba ggwe mwennyini bwe bali kubika si ekikolwa ekyo si kirungi era nkivumirira kiyinza okuleetera abantu muntu abana abawagizi ojja kuva eri obika ekintu ate oleetera abawagizi obuzibu okitegeera then obulamu bwe buli butya Monday ya today okusinziira embeera zibikozi mudwali amazeemu ennaku ssatu yes kati esawa zino embeera bw'omulabako mutuufu naawe bwobanga obadde ozze omufollowinga okuva etwamuleetera mu ddwaliro ebifaananyi bye tubadde tuteekayo kati ayinawo k'enjawulo era eddwaliro lyo abasawo bakoze mulimu gw'amaanyi nnyonnyo kubanga kati baatugyeyo mu ICU ne batuwa kashuuti luli babadde tebatukkiriza nange mwenyininyini baffe abaamuleeta nga tebatukkiriza genda mulaba bamala kugamba nti kati jangu naye kati omuntu bwabanga ayagala kujja mulaba asobola okujja mulaba ayogera akulaba n'akutegeera so chansi weeri osobola okujja n'omulaba n'omubuuzaako n'omwebaza n'okuba nti akuliko obulwadde wadde tannabuwona naye waatuuse mu naye alwanye mukazi wadde mba olumbe lwadde lw'amaanyi puresha enaabeera nayo kuvadda yes nali njiwuliddeko puresha naye badde futubale tumanyi yawona ngaera naye akugamba zi puresha yakola ki puresha yawona kuba sijja kugamba nti waliwo ekyamuviiriddeko oba puresha okulinnya abadde mulamu bulungi ali mulamu bulungi appetite yayina physical zazikola bulungi kuba tuba tushutinga bu special and house gal walo sini zendeeta nga zaakudduka naye nga dduka bulungi kuba ku lwokubiri nashuti nadduka emisinde ngamba nga kikola bulungi so sijja kugamba nti oba abadde n'obulwadde oba abadde ne stress talina stress naye ndowooza just attack yaoba akosinga akola kyatandikoa mu special and house gal kusinziira ku kyemmanyiko ku special ye muntu ayagala nnyo art ayagala nnyo ebintu byakola kuba nze njukira namushutingako video bagiyita alintwala ng'ali lubuto lukulu abantu basobola kuba nti yalina lubuto engeri gye yazinangamu nadduka nadda eno so ebintu byakola abyagala nnyo tasobola kuba ng'afuusi
movia special and house guard. Music ujirekerede. Uchiru wakubo, uisa uchi noru ambela jetulimu, over. Si music simule kulide na enze mani manager mutufu. Ino kubanga, at the same time, uli promoter yuko. Uso kubanga uspe. Enze, kukula kusele visinga wemba, mwimbi ngoyo nga msa. Into visatu. Music, dance and drama. Saka na tunulieko, so same. Ubo mtu wa productive, mtu wa soko kubanga soko lozi na hii mbaka. Soko ina signing a station, mwonya, talent mpye mulimu. Abantu balage ku the other side of the coin.